Olwaleero nkomyewo nga bwe nabasuubiza, muzzukulu wa Katongole, omusajja omuzira nte ayagala ensi ye Buganda awamu ne Uganda, nga nkomyewo okulungamya olulimi Oluganda anti nabasuubiza nti nina okubasomesa eggwanga, nina okubaako ettaffaali lyenteeka ku nsi yange Buganda wamu ne Uganda. Wamma n'abaliddawo banzijukiranga, bansomangako mu byafaayo ng'omusajja omuzira eyayagala ensi ye era nga assaamu obwakabaka bwe ekitiibwa. Njagadde okukomawo olwaleero okusomesa ku bazzukulu. Omuzzukulu y'ani mu Buganda era obuvunaanyizibwa bw'omuzzukulu buvunaanyizibwa ki? Obuvunaanyizibwa bw'omuzzukulu. Omuzzukulu ye mwana azaaliddwa kitaawo ne nnyoko, naye nga oyo omwana gwe muzadde gwe omwami oba taata ne maama, nammwe kimanye mulina bakadde bammwe, naye omwana oyo gwe muzadde ye muzzukulu mu maaso gwa kitaawo g'abazadde bo, mwe abazadde ababiri abazadde omwana ono ayita bazadde bammwe jjajja. Ennaku zino obuuza omwana n'omubuuza jjajjaawo omumanyi n'agamba jjajja bye biki, n'omubuuza ssengawo omumanyi n'akubuuza ssenga kiki ky'otegeeza nga tabitegeera. Bannaye twesuliddeyo gwa naggamba. Abazadde tuyitirizza okukola, abazadde tuyitirizza okuwa ebintu ebisinga obudde n'ekitiibwa okusinga abaana abaffe be twejjidde mu ntumbwe be tuzaala, obutabawa budde na kubasomesa na kubayigiriza ensi bw'etambula biki bye balina okumanya. Omwana yandibadde amanyi kitaawe amannya ge, ng'amanyi maama we, ng'amanyi obuvunaanyizibwa obwo, ng'amanyi omujjwa y'ani, ng'amanyi omuzzukulu y'ani, jjajja y'ani, kojja y'ani. Ebintu ebyo nga bimubeera bubeezi ku ngalo, wamma ggwe n'onyumirwa. Era oyo omwana ne bw'oba oyagala tasobola kulemererwa nsi era tasobola kukola mawemukirano, naye kiviiriddeko ebyo byonna abaana ne batugendako nga tulaba maama togamba ku mwana, taata gamba ku mwana, omwana yeetwala yekka. So n'otuka okulaba ge mawemukirano ge tulabye, amawemukirano ng'abaana bazadde mu bannaabwe tebeemanyi. Tukole okumanyagana, omukolo ogwo tugukole, twetegeere, twemanye, abaana be tuzaala bamanye wa bani be balina okumegga ebigo ne batalina kumegga bigo. Kaakano omuzzukulu omugaso gwe kiki? Omuzzukulu kubeerawo n'aweereza ku jjajja emirimu egimu oba mu bintu ebimu by'aba yeetaaze. Ekyokulabirako ng'okuleetera ku jjajjaawe amazzi. Ekyokulabirako ekyokubiri, omuzzukulu oyo kwe kubeerawo n'amanya nti nina okwoza ku kadde ya jjajja, nina okwoza ku kkanzu ya jjajja. Ebyo omuzzukulu bye by'alina oba bwe buvunaanyizibwa bwe bw'alina okuteekawo, by'alina okuyiga. Omuzzukulu era kwe kubeerawo okumanya kituufu bwe nazuukuse jjajja yantendeka era yaŋŋamba nina okubuuza abantu abaliwo, nina okugenda mu kiyungu nfumbe teeketeeke kwega abantu bagende okuzuukuka nga wamma jjajja azuukuka ng'omuzzukulu buli kimu yakiteeseteese dda nga kiri taratibu nga luwombo lw'amagi. Abooluganda abali eyo, kiki ky'oteeseteese gwenna ali eyo ng'oli muzzukulu? Omanye obuvunaanyizibwa bwo? Omanye obuvunaanyizibwa bwo oba tobumanyi? Ate ng'era omuzzukulu ow'obulenzi ayaza azza mu kika, anti azaala ayingiza, ate ow'obuwala azaala afulumya. So njagala nkubuulire gwe muganda wange ali eyo, obuvunaanyizibwa bwenna omuzzukulu kutuyita kubeerawo abazzukulu mu nnyimbe. Omuzzukulu talina kubulawo, alina okubaako ky'akola mu lumbe olwo oluba lulina okubaawo, oba ng'omukolo ogusiibula oyo aba yagenda
ezira kumwa, ennyindo gye zirembekera mukoka, kwegamba wamma naawe n'osiima. Ne bakola emirimu egy'enjawulo, wamma ddala n'otalemaayo kubasiima. Sigenda kwogera nnyo bingi, naye emigaso gy'omujjwa onansonyiwa emigaso gy'omuzzukulu emigaso mingi ddala. Weewaawo olwakadde akantwala kantindiggwa, nzikiriza olwaleero pulogulaamu yaffe tugikomye wano Buganda Ekkula. Genda ku bibanja byaffe ku Facebook, ku YouTube, teekamu Buganda Ekkula. Ogenda kuba olengera nze omusajja muzzukulu wa Katongole, era nga ndi mutabani wa Kasumba, era nga ndi muzzukulu wa Onesimus Kasumba, agalamidde ekatale Busaawula, nga neenaanise ekizibaawo kyange, nga ntaddeko omuteganswera wamma ggwe nga nkuseeseetuya olulimi Oluganda, naawe n'osiima n'otalekayo kugamba nti kituufu akasajja kakenkufu. Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, wangaala.